nyina ogenda mu misinga nekitala reportment ino taina msango echo chokka chikosa naye neera obikwasa katonda nogumira katonda bweyantegeza nti noyega sex struggle n'omuntu gwe mmanyi nobian ye muntu akwata ebintu empola ye muntu atamulaga pakuka nti wagenda osalirawo ekintu kyabeera asazeewo kiba kituufu ate yagenda okisalawo nga nange ndaba ekkubo lyakutya lyatuufu singa lyali bbi maybe nandidde naye olwokuba ali ku mulamu omutuufu nalina musapootinga mu buli mbeera yonna nikugambira nti no mutuufu he's not fighting for his own alwanirira ffenna abo abawulira nti nno embeera gye balimu si gye balina okubeeramu alwanirira abaana be alwanirira ne generation enaddako so bw'oba okimanyi nti nembeera gy'olimu si gye olina okubeeramu sapoti y'abaana ndi mukyala mukozi ate omulembe gwakyuka tetukyadipendinga nnyo ku basajja nti omusajja akontributinga nawe nokontributinga tisoba kyapeninga nti no taliiwo oba osobola oyimira mu ngatto ze abaana badde tebalina kyebamisinga nakimu apart from missing the dad essanyu ŋŋenda ddiwulira nga bamumpati kuba kwe nessaawa osobola kikonfaminga nti no babatadde ndi mukyala mukkiriza mmanyi nti nno katonda mu buli mbeera abeeramu so mbadde nesigamye katonda nga nzikiriza nti nobuli kimu kikyagenda bulungi kale nno munnange eyabadde alinda okubeera ng'omwami ateebwa wabula ate bagenze okumubuli yagenze owulira nti ate omwami akutte mu bitundu birala so teyateereddwa so ebyoyo bwe byakoze eki bwe byagenze kakati gundi akyagenda maaso kubeera ng'ameggana ne bannaffe aba speaker apartments gyagamba nti baamubbira ebintu donzera poliisi yavuddeyo netuwayo saidi eyaayo naye nga munanga gakyewuunyisa omusajja eyakwatibwa yakyagenda maaso.